Ochala bw'okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira siri marero bino binyogera bya kumoyo toboyo mtima gwange munda kukubira nzene kuntuja omukwano lero jangaro tegere nti wampamba motori siri asinywa zesebaka nyabo Esavuri ya Buganda. Mulikubire ko mu ngalo ono Land Road. Nani akwata masimo. Kitange tata wabera mama tabawo. Kumwanguke ogwa kubiri nantombwe yafulumye nga yambadde black ne silver. Nono yibaliti David hapo ni makakasa ntitala bazadde abazala omwana alina empisa bwati basana kwebaza alise ebirabo ebisibi byabadde bingi ebibbe byabadde bingi sofa set tanka sukali ente entebe ya taata bannange byabo byabadde wali Mukwana laba Delta TV Hanifa yasitudde abagenyi abamanyi omuli ne senga kulanama okusobola okubeera nga bajja wano beyanjule naye Hanifa bw'omutunuulira era mukyala mulungi muwala muto anyumye ate ayogera bulungi yawadde alina okufuna obufumbo Hanifa salamu aleikum waaleikum salaam matulahi wa baraka onyumye Hanifa mwebale kusima mwebale kutuuka ku lunaku Nsala za Katonda. Kikoze otya mukwano. Munayi nayi nalabirawo. Mwami wa musinkana luddawa. Mwami wange. Nali ngenze kusuula ngoye mu kibuga. Naye ate ng'agenze kusuula ngoye ne twesinkana. Ngenze zisuubula luddawa. Mugazalandi. Kisoka kugamba kagambo ki? Yasoka kumpita n'engaana n'esebifaako nnyo. Olwo lunaku ne luyitawo ne tuddamu ne twesinkana olulala. Naye we namusinkana nali sikyajjukira nti oba nali musinkanyeeko. Kaakati nankubira kajjambo nange ne muddamu. Nasembera wendi ne twogera. Awo ne tutandika okuzimba omukwano gwaffe mpola mpola. Kikuwanguza omwami w'omukwano. Mbadde nga mukaka mujaali. Nga muwuliriramu nkola by'ayagala. Nga tutuula ne tuteesa. Mbeera mwene ekitegeeza. Tubeera ffenna. Mulinayo ne baby. Tetunyaba. Mukwano ogenda kuddayo ddi ew'omwami. Nja kuddayo leero lwennyini. Tagala kusula wano. Ebirozo biri ebi. Iye. Ina kayimba koyagala omuweereza yekonna. Iye. Kamuweereza. Komanyi okuyimba? Akayimba. Muweereza akalema n'amakula akatonotono. Biri mu layini emu mukwano. Inze. Akantu aka katonotono kulabanga katonotono munanga katonotono munda munda kulabanga katonotono kulabanga katonotono munanga katonotono nzinka nka kuchikumi mwagala mweka kuchikumi chenda mwenda mwazalira yo dipi tunatera Mwami wotera mu Itali nyaki Hani Katimugambe Hani
Hani nkwagala nnyo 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 era nkwebaza byonna by'onkoledde byonna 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 weebale butanswaza n'ojja mu bazadde bange n'onnyanjula tokomye ne ku ekyo n'okundabirira obulungi era ng'onjagala era ng'olina ne musajja wa mpisa nange nkwagala nnyo nnyo onakomanyira eriyo babadde beesudiiza ku mwami wo nabagambe wange nze omwami wange wange nze kera muwangudde teriyo omulala yenna agenda mumutwala tava ku Delta TV tukole nkwagala nnyo katwongere okunyumirwa omukolo gwaffe Aisa no kuita mama nangu mugole na mutagiriza kaja Julia eh ali pesi mani na kundekira ngase mugole mama kana chali mklaba Delta TV ndino mugole ne basman bamukuti de kyaina kuwasemo biwulide yena yene yo bazadde bange mba biwulide bulungi baliko mugole kale shanita unakulirira utya sofa unaku sofa nga wendulaba duna luli mata kitufu ozene nene zokka motoka nene zokka anti njagalanda ge ni mukyala wange nti wakati esitudde bulungi era jaze tagenda ka tajjaka aba asange yonnako era kale sebu mukyala wo biche obyo muzuddemu ebikolese wano bye muzuddemu mukyala mukakamu ne wemba nkalamuse asirika Chokachoka de chemba dancing at a new kumaga ira kodala. Akutegera. Antegera. Eda. Simonina neighbor Zajinja kumweba zamu. Ne Kenzije. Aja tegera antium Saja Kozichi. Asimi. Eh. As a command to civil to collect. Banai. Singa kweba the singer wang. Singa called it the demo dene. N'okusobola okunsitula okunjija ewaka ne nsobola okutuukako naye wano n'antambulizaako n'omukolo gwange kika nnyo kirungi nnyo buli kimu gye kiri bannaye k'omugamba naddala nga yingira mu liigi omusajja yenna okulaga obuvunaanyizibwa bwo lye lina eddaala erisooka era nkwaniriza mu kika Kalo Uruganda. Marriage League. Kale bambi mchala bako akayimba komweleza. Kayimba kenyezo mwagala. Omwagaliza. Ngeri jayagalanga lima. Kubanga ya mwagalira ddala. Ate nangi njamweleza akayimba kalema akama. Teri kirungi kisinga gold. Bakuletedde gold kati tukongedde. Tujja kusaba bintu kubanga naye watusayo wa beauty. Muli nyane na savinga mu darlings. Bobo kubanga linya sherija. Wemba era wemba nkubo windi. Darlings. Ogenda muleta D. Leta D ninkibira mu darlings. Era. Ninji kubawulungi. Hello baby. Yes. Pali jagala madensa bakogera ku bisere bisinga nsola ne mugamba densa bakogera ko nawe. Osoka kusaba. Nsoka na musa bako. Byonna tugenda bikulaga wano ku Delta TV tukole nkwagala nnyo tukyagenda maso ne Charitas ya Clinic Maria's Bridal anyambaza gomesi zino omu ne City Bridals alina gowns ne changing dresses tulumbe kitange naffe ne tugamba teri nkuba kuddamu kutonnya ndayira nga ntya katonda teri nkuba ejja kutonnya ku kyalo kuno yonna neetaggwera muno okakasa bwe mba sikakasa Agenda wali. Tata. Kanzu yino era nkusaba pase muwalawo abeere omukyala nange mbeere omuwami gyali. Kakati soka kumukwasira ekanzu ye. Muko
ekanzio yino era ne kuluna ku lwembaga mugiranga nkokwata yerinde oli de wezi toa nko ebasa yino bichona yagala ngokola otola nga kwezo sente nombulira omukume bulungi kwale daina kamuko kona bako gambi when I miss you honey Mungo gokusatu yamba deka white party dress kagendo sala cake nika jeyo kafiga keba ambi yatana sala cake simpi java daina kusoka mote ka computer ilangu siwi dao era si ulirango mtu yenna wado kumula vila kodala kachivero kumulo vozako njahita wotu de usubira okolo gana nawe emirembe ahuni 5 4 3 2 1 0 aha nawe tola ko kati uliomwawe aha kale nawe katika kati chikwaso chiwe munna uliomwawe mune chakute Mbulio mawe mwene chakute Chebei keki tebajina avila angalo Kakati njagala tulie asoko kumala omba gabasingo kwa gala Eria tulie kumati nkwea wadi ya gala kutonya chite ishi nini omchala chialiti demu kaboka mwala kaboka mwala kagenda kajude kada kajude yenjo gira yetu jenga tumanyi okuvida nida simpija nena ntumbwe mwapale kuleta mkolo kwa Delta TV hati senga kula nama tukua gala nyo mkwano tusa mkama ayongiru kukuma mwari mwala mbulu onji senga kula nama mwabale nyo mwabale dala mkwane chasinzo sansam programu ya fe chitikine kubanga tukutusa ako chances is a na wele kachikusese wajeko stress Aloza ne programu ya fete wede, programu ya fete wede, bye bye. Mkusibula nga siyagala na kusibula omulabi wange. Nenga gamboro mkaga, tupela tukutusako emikolo jafe, mutukutusako parties ezenja ulo, bridal showers, baby showers, birthday parties, kuyingira nyumba, buparties obwenja ulo, babo yokumulimu, netukulaga oromkaga, mwebali nyava tuita. Kusane tukutusako kwa njila nimbaga, nolaba mnogo wasuma na ingaba mutute, nolaba mwala guwazanyirako, ngaba mutute, ngaguochari yao, Inanga programu eno ya kwanjila namba gabela jisubi doge na kushorita show ku YouTube ayagalo bookinga inamba yisumi yange kweri o bookinga tela negama tutu ina repeat ku Monday zivira sawanya mpaka mukaga ajiweleza mpita Sharita Alaba TV yegwe mkwano wange ku Facebook mba tumide nyo mkwano wange ku WhatsApp mwewale nyo City Bridals mkwagala nyo kato sales center zinga tozino zenyambala ukamuka muplaza atemvili ne make up mkwalila kwa kusharita siya klinik saluni chasi nzo kola kwa gole ngatitu na mkwandisa ababa golo kusume bie mbili nkoze ne Shafik na Chibinge editor ye Simon Peter Mwale kweza simaliriza bye bye obado labo kwa njula ne mbaga nga kukutu usibu wako The City Bridals kukamukamu plaza omu kwa norero jangaru tegere nti wambamba Motori, siri asinywa, tuzeseba kaa, nyabu.